Mkulamu siza nye munafo magazi wa programu ya Fene Nganzi. Yiga edagala liyo. Lino mteste sero mwanjuzi damulira sempu. Musawo wedagala liyo butonda ya gamanti tali kuwabulira. Christella normalis. Chechikolo chedagala chino. Wetu hita mbotanika. Oba Southern Field Fen. Eraba zungu vongera keri nyanti. Southern Good Fen. Muruganda tuwebaza nyomu tukirivu. Kayongo musajyo wekobe. Emiaka bikumi na bikumi jajia foyo. Na avu mbure dagala lino. Erane liburu amwe rinyalie. Mugamba twali nga tuchali batombo muzungu bwe yajja era bilayo kyoro obwongoro okubanga babu kyusa buli kirungi na buli kintu kyonna tulowooza kirina kukolebwa muzungu naye wano tulina eddagala y'ekiwalaata omuntu gakutuka enviiri lino ly'eddagala yetuwa omulwadde w'ekiwalaata oba obuzibu ekiwalaata ekifuba ekiganya okuwona kozesa kayongo abakyala abalumizibwa mu nsonga abakyala balumizibwa mu nsonga nga bafuna menstrual cramp ogumusaayi ogujja nga gwekutte n'alumizibwa n'awulira ng'afa lino ly'eddagala njagala gwe akyali eyo oba okyali muvubuka ng'onoonya mirimu tandika okukola amajaani mu kikolo ky'eddagala kino ojja kulwanyisa obwavu kale twegateko okwegata obwegasi ku mukutu kitumala ffe kye tukusaba kyokka otuongere amaanyi bwegata ku mukutu gwaffe genda otakule wali ofuuke subscriber oba member ekyo kyokka kijja kuba kituyambye tusobole okutambuza emirimu gino weewaawo essimu ya feri 0785555270 oba 0751309 kayongo.